family yazimbibwanga kuva wansi nekati omutawana we guli omanyiwo bansasire njogera ebitufu kubanze simanyi kwogera bi simanyi ku beating around the bush omwana ono gwe tusindika musomero nga wa myaka esatu n'abeerayo n'atandika okwekolera decisions good enough abaana bali mu holiday ne yeekolera decisions paka ku university toyina bwogenda mutegeeza nti abeetaaga mu decision making